arrested ya usi sete za mwezi tuose mwebali ara president Museveni tweyanziza akasete ka mwetu kalabi yes is a state ya usi zituose mwebali mwebali kujanjaba mulwadde bambi mutu janjabye era state house mwebale omutima ogwa kasete kamwe kaze eyo omulwadde ajja kuwona gye tulinaffe tujjanjaba ati mune omulwadde walakizale sente za state house zo zituuse akasete tukali savings ketutandikirawo medication ajja kuwona daddy ajja kuwona temweraliikirira olabanza amujjanjaba seraliikirira namwe temweraliikirira he will be fine mbadde naye kumacha hey juni yangu nwabia kunwabia wabade agara nwechi nje sagara kama nyiru kamwe mbu juni ya tata wo ya lwala okola guakuli ya buli wabado ya gara ndiyechi tasobola kulie rebi okuli ya zabiria amisan nje sagara kuma nyira munde kenzi janjabe nebuli wamosa angandie nkoko juni ya nkoko yomuru wade please daddy tali ya nzabi liya hey banan mutuleke tujanjabe mwema gana tuliechi tela juni ya olimukunwala ibena uomuru wado wado ya gana ndiechi umulade tujanjabe nganafe wetulia tela obo wade senior nangu obo mpade waliwo omukazi yazze jjo mu ddwaliro n'aleeta enkoko yasanze enjirya ne mugamba madamu kati n'agimuteera mu nseke omulwadde alyako kati ni walakizale maama tetunwe kala ibena na mutuleka abajjanjabi saagala kunnangira era junia yasomulwadde abadde ku byakulya bye nja kubirya ebyokulya byo nja kubirya kwanze chifu mujjanjabi era junia yogeze alamu manangi deda junia yogeje de mu ddwaliro wabula abannange mundeke ngeri gye mbadde ndi yakuzamu kati naba ulida ba mmosa ba accountability wawula ba na Uganda junior ojatu accountability ngadiru mwampa ziriwa zembamba zembamba wera ka accountability ziriwa zemwampa mweno mumanyire so mutuleke tujanjabo mulwadde right now my dad is getting better